bismillahi rahmani rahim alhamdu lilahi rabi lalamin wausali wausalimu ala lhabibi lmustafa salawat rabi wasalam al wai wasab wasa wa wabadasaam wa alikm warahmatllah wabarakatuh banange abandaba aba era bampuliriza nate nsanyuse okubera ngatusinkana mukusoma kwafe kuno oukwatagana nemaali eyomufu oba oukwatagana nokugaba emaali eyomufu wieki ewedde oba olusoma oluwedde twatunulira kiki kyetutegeza ne okubagabanya emaali yomufu a mirath oba al irs netulaba nga irs twagamba nti ye irimu oba kwekumanya okutunyonyola amateeka getutambulirako bwetuba nga tugaba emaali eyomuntu afudde ani asaana okusika ani asaana okusikibwa onaatwala kyenkanawa oli atwala kyenkanawa era twatunulira obukulu bwa irimu eno bsamnadala mkuan nga mubufunze twagamba nti no irimueno obukulu bwayo bulabikiramu kubera nti allah subhanahu wataala yanyonyola buli kimu kyona kyona ekikwatagana nengabanya yemaali yomufu mu quran ani asika ani atasika onatwala kyenkanawa bwewaabaawe ono onafuna kiki bwewabaaw ono onafuna kiki kyokka nga te tusanga nga amateeka amangi muquran allah subhana wataala tagnda taganyonyola mudtais nga bwanyonyola emaali engabanya yemaali yomufu okugeza twagamba eswala allah atugamba bugambi nti wa aqimu salata wa atu zaka muyimirizeo sala mutoole zaka naye tagenda mukutunyonyola bwetuba nti tusaala dhhuri tugisaala lakameka asirir akameka magaribir kameka saa tuvunamattyatkutaait zitazigendamu nabwekio nezaka era tatubulira nti maali bwetioba nau oyinakuweza kyenkanabwekiti ebyonabyona tabigendamu mubujjuvu hijja naye bwetyo naye bwekyatuka kumaali yomufu allah subhanawataa yayoyola buli kawunvu nakaga ngeri ki jetugabanyamu emaali yomufu nekiraga obukulu bwayo kubanga omuntu allah yatutonda nga tulina tama bwekituuka ku byanfuna ensonga lwaki allah subhanahu wataala yanyonyola engeri yona yonna gyetugabanyamu emaali eyo nabuli omu kyafuna etama nobuzibu obwandiguddewo nga tukayaganira emaali busobole okubeera nga bugonjoolwa twagamba nti amateeka agakwatagana nokugaba emaali yomufu gasinganibwa mukulani mu suratunisa suratunisa esuula bwetugamba suratnisa tubategeeza esula eyabacyala naye tekitegeeza nti esuula eyo yabacyala bokka wabula lwaki eyitibwa suratunisa lwakubeera nti no amateeka agasinga obungi mwajjamu amateeka mangi agakwatagana nensonga esikwatana ku bacyala mateeka mangi nnyo agali mu suura en suratnisa yeyo4 kubamba esooka ye surat alfatiha eyokub suratbakara eykusat sura al mran eyokuna suratnisar yesuura esinganibamu amateeka agasinga obungi agakwatagana nensonga zabacyala twagamba nti aya zri s ezetololerako engabanya yemaali yomufo aya eooa sura nsa ya ye11 aya yb ua a y12 aya eyusa esura nsa aya ey176 aya zino esau zezirimu obujulizi naye ngabanya buli kimu kyonna kyonna enkola gyetugoberera ngatugaba emaali yomufo allah subhana wa taala yalekayo katnbitono nnyo nabbi salwaslam byeyagattako okubeera nti no iri mueno ejjulira ddala olwaleero twagala tulabe essuura zino tuzisoma tutya mu luwarabu tuzisoma tutya okuvunula mu luzungu nokuvunula mu luganda era bwe tumala ozitegeera kwetuja okubeera no tutambulira okugenda nga tumenya akawunvu naakaga mpola, mpola insha allahu taala kasoke ne nokusoma mu muqurani aya zino bwe ba suratul nisa aya ey1umimu tugambye yetusokerako auubilahi min ashaitani rragim bismilahi rahmani yusikumullahu fi fialaadikum للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له اخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وابناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله nlaha kana aiman hakima eyo ye ayi yesoka tugambye eri mu suura anisa a eykumi mu ye ayi yesooka mu aya ezikwatagana nokugaba emaari yomufu mu ruzungu katugivune mu ruzungu thentude mu ruganda allah commands you, as regards your children's inheritance to the male a portion equal to that of two females if there are only daughters two or more their share is two-thirds of the inheritance if only one her share is a half for parents a sixth share of inheritance to each if the deceased left children if no children and the parents are the only heirs the mother has a third If the deceased left brothers or sisters the mother has a sixth. the distribution in all cases is after the payment of legacies he may have bequeathed or debts you know not whether your parents or your children are nearest to you in benefit these fixed shares are ordained by allah and allah is ever all knower all wise amakuru mu ruganda allah baragidde ebikwatagana n'okusika kwabaana bamwe nti omulenzi afuna omugabo ogwenkanakana n'abawala ababiri nti okufuna omugabo gwomulenzi omu ogata emigabo gyabaana babiri abawala nofuna omugabo ogwomulenzi agenda u maaso nagama nti kyokka singa nga omuntu afa naleka muwala naleka abawala bwebaba babiri obukudda waggulu omugabo gwabwe bafuna bibiri bya kusatu ebyemaali singa afudde naleka abawala bokka bwebaba babr okudda waggulu babr basa bana baan bafuna omugabo bbiri bya kusatu ebyemaali yonna tibwebamala okufuna ebibiri ebyokusatu nebamala nebegabanya wakati wabwe kyenkanyi singa aba omuwala omu yeka afuna kimu kyakubiri ekyemaali yona singa omuntu afa naleka omuwala omu yeka oyo afuna kimu kyakubiri ekyemaali erekedwa bwavaawo nagenda mumaaso aya negenda mumaaso negamba nti kyoka abazadde abazadde omuzadde omusajja nomuzadde omukazi singa nga omwana wabwe afa naleka abazadde bombiriri kitaawe nenyina kyoka nalekawo nabaana kitaawe nenyina buli omu afuna kimu kyamukaaga singa afudde aleseewo abaana naye singa afa nga taleseewo baana nga abazadde bye bokka bebasigaddew bebagenda omusikira mama we afuna kimu kyakusatu ekyemaali ekitegeza ntin esigadde kitawe yakitwala koka singa ngaafa nga aleseewo bagandabe abluganda bagandabe oba banyina kati mama we ajulukuka nava kukimu ekyokusatu nadda ku kimu ekyomukaaga alla agenda mumaaso nagamba nti nti okugaba emaali eno tetutandika butandisi nti kakati tugaba maali tusooka kutunuulira ekiraamo kyeyaleka mukiramo ekyo bwe muba nga mulimu abantu abafuna ku maali eyo tutunulira ekirama ekyo okusooka tentutunulira namabanja gabalese tetugaba bugabi maari nga tetunakiryalinga mabanja tusooka kiryalinga mabanja then netutunulire ekiramu bwekiba nga kiri munam kigoberera amateeka agobusiramu kubanga mubusiramu tokirizibwa kulama kiramu kisusa kimu kyakusatu ekyemaaliyo bwba olam okirizibwa okulama ekimu kyoma ekyomunana kukimu kyakusau naye bwekiba kisuku ekimu ekyokusat tukoma kukimu kyakusat wetukoma ekyokbi nti bweomuntu bwabalama tolamira muntu agenda kusika obangaomwanawo mukyalawo abo tebakirizibwa kubalamira kubanga balina red omugabo gwabwe allah gweyabawa ekiramu kigasa muntu atasika omuntu atali mululayini lwakusikaudd omuntu oba mukwano gwo oba muliranwawo ngaolina ekintu kyoyagala okuolina posen goyagala afuneko oyo akirizibwa so aye ekomekereza allah agamba nti okugaba emaali kubeerawo nga tumaze okusasula amabanja era nga tumaze nokusa munkola ekiramo wekibanga tekitusa kimu kyakusatu then allah amaliza naagamba nti n chlde nf nti allah yeyasinga okumanya kubanga oyinza okulowooza nti abaana bo bebagenda okugasa oba abazaddeo ebasinga omugaso naye allah yasinga okumanya yensonga lwaki nti oyinzatomanyi yensonga lwaki allah yemuenyini yeyagaba emaali eno namaliza nagamba nti emigabo gino engabo eno yatekebwawo allah subhanahu wataala lwaki kubanga aahallah mugezi era yamanyi buli kimu era buli kyakora akikora okusinzirra kumagezi allah subhanahwataala galina talina kyakora nga si kyamagezi ate talina kyakora nga tamanyi buli kimu kyona kyona akikora okusinzira okumanya kwe namagezi ge eyyaya ekitegeeza nti ai eooa ai eye1 1u eyogeraku kusika kwabantu babika bb0ri abaana bomufu ne abazadde bomufu so bwe tuba tunoonya emigabo gy'abaana bomufu tugisangaw tugisangamu aa eye1 1u bwe tuba tunoonya emigabo egyabazadde bomufu tugisanga mu aya ey1umim so aya e1m eyogerakubasika bamitendere ebiri abaana bomufu nabazadde abomufu e aya be bantu basikabeyogerak abogerwako mu aya ey tugenda mumaaso tutunulire aya eyekumi nbiri allah baaabilah min ahaitaan aam ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الرب مما تركن من بعد وصية يوصين بها أودين ولهن الرب مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم مرزونغ الله says in that which your wives leave Your share is a half if they have no child. But if they leave a child, you get a fourth of that which they leave after payment of legacies that they may have bequeathed or debts. In that which you leave, your wife's share is a fourth if you leave no child. But if you leave a child, they get an eighth of that which you leave after payment of legacies that, that you may have bequests or dates. if the man or woman whose inheritance is in question has left neither ascendants nor descendants but has left a brother or a sister each one of the two gets a sixes but if more than two they share in a third after payment of legacies he may he or she may have bequests or dates. so that no loss is caused to anyone this is a commandment from allah and allah is ever all knowing most forbearing. Muruganda, allah gamba nti mwebyo bacyala bammwe byebalese mu maali bacyala bamme byebalese omugabo gwammwe mwabaami omufu omugabo gwo guli kimu kya kubiri hafu kimu kya kubiri singa nga omufe afudde natalekawo omwana singa muka omuntu afa naye naaba nga ataleseewo omwana baawe alina kimu kyakubiri omugabo gwo guli kimu kyakubiri kucyemaali eyerekedwawo mukazi we kyokka singa nga omufe alekawo omwana si nsonga omwana oyo yamuzaala tanafumbirwa musajja ono nga yasooka kufumbirwako mabega na bufumo nebudobonkana naddanafumbirwa omusajja ono najja nga alina omwana oba yamuzaala mumusajja ono ekikulu nti no singa nga omufu afudde muka omusajja ono singa afudde ye nalekawo omwana omwana yenna oba wa musajja ono oba wamusajja mulala nga yamufumbirwa lubereberye omusajja omugabo gwe baawe aliwo kati omugabo gwe guba kimu kyakuna tugambye nti singa nga afudde naaba nga taleseewo omwana baawe omugabo gwe kimu kyakubiri kyokka singa nga afa naleka omwana baawe omugabo gwe guba kimu kyakuna agenda mu maaso nti naye ebyo byonna bibeerawo nga tumaze okusasula tumaze okusasula ebbanja nekiramu kyeyaleka aye genda mu maaso natunyonyola nti ate mmwe bakyala bamwe kiki kiya yamwe omugabo gwabwe ki agamba nti mwebyo byemulese mwe abasajja bakyala bammwe balina kimu kyakuna mwabasajja bwemba mufudde gweomwami bweoba ofudde mukyalawo alina kimu kyakuna mumaali yo singa nga atoleseewo omwana singa ofudde toleseewo omwana yenna omukyala afuna kimu kyakuna mumaali eyo naye singa ofudde t fou ae achid singa ngaofudde noleka omwana mukyalawo afuna kimu kyamunana ekyemaali eyo oluvanyuma lwokusasula amabanja nebiramu aye genda mumaaso negamba nti singa omusajja obaomukazi singa omusajja oba omukazi gwetugenda okugabira emaali ye taleseewo baana taleseewo bazadde gwe baita kalaala taleseewo baana taleseewo bazadde naye aleseewo mugandawe oba mwanyina aleseewo mugandawe oba mwanyina buli omu kwaba ababiri mugandawe oba mwanyina afuna kimu kyamukaaga naye singa nga baba basingako ku babiri oba babiri nokweyongera mumaaso bafuna kimu kyakusatu oluvanyuma lwokusasula amabanja okuliwa amabanja nebiramu allah akomekereza aya eno nagamba nti lino teeka livawa allah era allah yasinga okumanya buli kimu era mugumikiriza buli kintu kyona aya eykumi nebiri aya ey1mbir ekitegeeza nti enyonyola emitendera gyabasika okusooka asoose omugabo ogwomwami singa mukazi woafa singa afa naba nga ataleseewo omwana omugabo gwe agunyonyola singa afa nabanga aleseewo omwana omugabo gwe gusangibwa mu an omutendere ogwokubiri omukyala wmufu mucyalawomufu singa nga omwami afudde nalekawo omwana natalekawo omwana omukyala afuna kimu kyakuna singa nga aleseewo omwana omukyala afuna kimu kyamunaana so aye neeyogera kukusikakwa omukyala n'omwami bwavaawo kubanga kyetulina okumanya nti bwe tuba nga tuli mu miraath buli weyogera omukyala bwabanga waali omwami yaaba afudde omwami bwabanga waali omukyala yaba afudde tebasobola kubeera ntino tuboogerako nti bona nga bafu oba bombi nga balamu emaali bwetuba nga tugaba emaali omutendera omulala ayi enu gweyogerako bebaoluganda abaganda bomufu naye baganda bomufu bano mu ayi eno ategeeza bagandabe ku lwammku ludda lwamamawe bagandabe ku ludda lwamaamawe bagatta maama nayenga bakitabwe bawufu wemutendera ogwokusatu ogwogerwako mu aya en tujagenda mu nga bwetugenda muijagena nga tunyonyola mpolampola kati twagala okgenda ku aya esembayo y aya ey7au uaaga auu bilah minashaitan rajiim يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة، إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك، وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر.

Shall have half the inheritance. If such a deceased was a woman who left no child, her brother takes her inheritance. If there are two sisters, they shall have two thirds of the inheritance. If there are brothers and sisters, the male will have twice the share of the female. Thus does Allah make clear to you His laws, lest you go astray, and Allah is the all knower of everything. Uganda allah agamba nti bakubuuza ku teeka bagambe nti allah alagira abantu abo bonna abafa nga tebaleseewo bazadde oba baana bebaita kalaala singa omusajja afa nalekawo mwanyina ltaleeewo omwana taleseewo kitaawe singa omusajja afa singa omusajja afa naleka mwanyina naye nga taleseewo omwana oyo mwanyina atwala kimu kyakubiri ekyemaali ye kyokka singa nga omufu mukyala ataleseewo omwana kyoka nga aleseewo mwanyina mwanyina atwala emaali yonna kyoka singanga abasigaddewo namusajja yafudde abasigaddewo banyina nga bali babiri batwala bibiri byakusatu batwala bibiri byakusatu ebyemaale naye singa nga babera ngalese afudde naleka talesewo omwana talesewo bazadde naye ngaalesewo baluganda lwe bagandabe ne banyina nga bonna bali wamu bagandabe nebanyina katy awo batwala emaali yonna ensigaddewo naye bagigabana nti nti omusajja atwala kimu kyakubiri atwala nti omusajja atwala omugabo gwenkanankana ne gwa banyina babiri tugambye omusajja afudde nalekawo bagandabe bagandabe ne banyina naye nga taleseewo mwana taleseewo bazaddebe kati abo abooluganda abo bonna bwebabegase batwala emaari yonna naye omusajja mubo eboluganda aboluganda abalenzi batwala buli omw atwala omugabo ogwenkanankana nogwabanyina babiri ogwenkanankana lihakar mith hazilonhayain omugabo ogwenkanankana nogwabanyina babiri ago gemateeka ze aya esatu zetugenda okutambulirako mu kugaba emaali eyomufu twagala tutunulire mu bufunzi engeri allah subhanahu wataala jasulikamu aya zino buli aya engeri jagisulika ayi esooka allah subhanahu wataala agambye faridha min allah inna allaha These fixed aliman hakima ordained min allah these fixed shares are ordained by Allah and Allah is ever all knower, always. wise ta Allah subhanahu wa ta'ala gara gudu Allah subhanahu wa ta'ala era Allah ya manyi buricimu ero mu gezin yi aya ya soka bwato Allah ya ji surika ya ku allah akwai kirzati ayayyo allahu ga Allah wasu yiyata min Allah wallahu alimun halim wasu min Allah wallahu alimun halim this is a commandment from allah is aaoos lino teka livamu wa allah allah amanyi buli kimu kyona kyona era omugumikiriza wa buli kintu kyona kyona eteeka erisembayo likomekereza litya allah agamba wallahu bikulli shaiin alimu t agamba Yubayyinu allahu lakum an tadhillu wallahu bi kulli shay'in alim Thus, does allah make clear to you his laws lest you go astray and allah is all knower of everything. But allah subhanahu wa ta'ala ba a banyoyi yola mureme kuwaba era allah ya singo kumanya yi abu zonna zonna zikomekereza ngaagamba nti allah ya singo okumanya era ya amanyi muri yamanyi bulkonakyonna era omugezi kibakitegeza na era nakomekereza nabamateeka ga ta'ala subnwataala kibakitegeza nti amateeka gano agokugaba emaali yomufu allah subhanahu wa ta'ala, taala yagatekawo siga sigamuntu allah yagatekawo allah yagatekawo eyatonda buli muntu era amanyi ya singo okumanya era yasinga obugezi era amanyi lwakiona afuna kino lwakiona afuna kino lwakonoyamuwa kino lwakonoyamuwa kino allah agamba ala yalamu man khalaka wahuwa latifu khabir ayinza ati obutamanya nga ye yatonda era amanyi buli kimu kyonna kyonna kiba kitegeeza nti amateeka gano tulina okgassa munkola nga allah subhanawataala bwagagala kubanga yasinga okumanya allah ta'ala ya wataala yatutonda era yamanye embeera zaffe era yensonga lwaki yagaba emaali eno yemwenyini okusinziirau ku magezi ge nokusinziiraku no kumanyakwe kale tewabaawo muntu yenna yenna mubusiramu muntu yena yena yasobola kwetantala nagamba tiinaye nze endaba ono yandifunye ya kino ono yandifunye ya kino wabula tulinakukiriza mateeka ga allah subhana wataala kubanga yasinga okumanya era yamanyi era mugezi mubuli kintu kyonakyonna aboluganda olwaleero okusoma kwaffe kubadde ku aya zino esu zetujjamu amateeka getugoberera nga tugaba emaali yomufu tugambye aya zino zisangibwa mu suratu suranisa yeyok4a esooayi surafatiha eyokubiri surbakara eyokussulimran eyoku4a e suranisaa eyitibwa suranisaa esuura yabacyala niye tugambye nti si yabacyala bokka wabula lwakuba nti no erimu amateeka amayitirivu agakwatagana n'ensonga ezabakyala tugambye aya ziri sau ezijibwamu amateeka agokugaba emaali yomufu aya ysooka erimu suratunisa aya eye1uminmu aya eyokubiri mu suratunisa aya ey1umiebiri aya eyokusatu musura tunisa aya 1um7 umukaaga poziwandebuziza lwaki gonna gona gasangibwa musuratunisa negatasangibwa musura ndala tuyinza okugamba nti obusiramu bwali tebunajja omukyala abakyala bo baali tebatunuulirwa mukugaba emaali nga bbo tebafuna kakati allah subhanahu wataala nateeka amateeka gano mu suura eno ekwatagana nensonga zabacyala kubanga aprotecitinga rits zabacyala it zagaruchild kubanga esuura eno yo eri mu protectiorit zabacyala nabwekityo okusika abacyala okusika okufuna ku maari yomufu it th r thecd yensonga lwaki amateeka gano gasiganibwa mu sura eno sura nisa mbebaziza nnyo okubeera abaguminkiriza abawuliiza abaguminkiriza era nsaba inshaallah mubere baguminkiriza kubanga eirimu enu si nyangu naye tuja mpolampola mpolampola tugende nga tujaonyona mpolampola naye nga tujja kusinga kwetololera ku aya zino esatu zenogdzetuize olwaleero subhanaka allahummawarhamdika ashaduan ilaha illa anta wa natubu ilaik rahmatullahi wa wabaraka